the chance okulaba obwavu obuli mu bantu eyo munda bamba ye habi kubona butandi buli mu bantu eyo mu nzira atera wadde n'abantu chance okulaba ku chaliwa abwe gwe bayita Bobi Wine kale njagala bebaza aba polisi mwebale nnyo okulemesa kuyita ku main road bapolisi manyana abi mahasa hubeaulugudo lubo n'okuyingira mu zitawuni zimanafa zibudaka ne zimbale mwebale nnyo okulemesa kutuukayo manya mahasa hubirembale ibudaka nimana afa mu tawuni kubanga eyo mu tawuni yo n'abamanyi bandabalaba dda kubanga mu tawuni bayimanya bayibona hale ate eyo mu tawuni nabakubira kubira dda emiziki bakyali bange ate mu tawuni nabakunya hale ku muziki kati eyo mu kyalo gye tuyise ali musale sihubirire njagala obakakasa nti akalulu kali tik kalulu hali tik kati olunaku lwaleero bakyali bange lunaku lwesalero baasale baase manyi nti ebizibu bingi era ebiri wano naye budde tebumala kubyogerako namanya ndikimitambo kimikali naabi niebizibu neimbuka siinyanisahukaniawota manyi nti ne luno olugudo lwennyini lwe tuyitako manyi nti bamaze emyaka mingi nga tebagala dukola lwakakolebwa essaawa zino newakubadde luba lwakayita mu bajeti nnya namanya ni lugudo lutyena niwahaha baalukaniaho kimyaka kimikali tebamahulumalirisa alyali manyi nti ne boda eri awo otambuzawo n'ebigere n'otuukawo namanya nti niwahaha aliyambi busaanaali naye manyi nti eyo boda Museveni yagigala kubanga ayagala mubeere eyala nenamanya ni Museveni saakanebiraho tumoto atimba okuta akanamubeeba atambi era manyi nti n'abaana abakola ku boda boda babakwata buli lunaku namanya ni babaana ba boda boda babahamba buli lunaku bangi nnyo bakyali bange be tukuze nabo nga tebafuna mukisa kutuuka basitanga Bobi Wine baakali naabi watoni nanywe nesimafunaye habi kuba sitanga Bobi Wine ta naye buli kanaku owulira kundi bamukutte muzafalu bamukutte ensula bamukutte n'ebirala ebifaanana bwe bityo nahuuli oli muzafalu bamuwambire sula bamuwambire ebyo bifaanakana biryo manyi bulungi bakyali bange nti abasinga muli balimi namanya nibafuura muli balimi nze nakula nga mmanyi nti ne mbaale abaana b'abagisu be basinga okulima emwanyi mu Uganda sanakowanga namanyi ni babaana be bamasaaba abafuura hulima emwanyi mu Uganda era nakula nga mmanyi nti emwanyi zaffe zaali namba tuku za Brazil mu nsi yonna nakowanga namanye ndi mu Uganda imwani yemana yemasaaba yahabiri okwiraho ya Brazil mu America naye njagala obabulira kubanga Museveni ayagala kwakwasa abantu asobole obbafuga nayeuba Museveni akana oba omutambi n'ahufuke naabi yakuba okulaba nga zikoparativu zonna ziggwawo anyalisa naabi huba naali bugisi cooperative union iwawo ya makinga sure nga zonna zonna zikoparativu azimalawo akakasaali cooperative siyosiisa nanga bugisu azimalawo kambabuze alihemba rebesireo bugisu cooperative union ekyaliwo ekyali yamaanyi nga bwe yabeeranga isirimi kamaanyi nga niyabaataka emwanyi yemma musalawo ebbeeyi abalimi oba abazigula basalawo ebbeeyi emwanyi wahalawo ebbeeyi namwewukula niyo halawo ebbeeyi sawa zino twandibadde bagagga nnyo nkugamba ewaffe gyenva sibe basinga okulima emwanyi naye fena twasomera ku mwanyi emagolera nise sinaama siri abafura hulima emwanyi ta nese nasomera ku mwanyi naye mwawulira juusi ng'ali aleeta n'ekiteeso ng'ayagala omuntu okumukkiriza okulima emwanyi nga balina omuwa layisinsi nematayari lasiteeso ali omuntu hulima emwanyi bamale huhuwa ebbaluwa ya gavumenti Museveni bwatyo bwafudde Uganda yaffe Museveni niye ingeri yo niye saafukire Uganda yeffe banange saze wano kwogera ku Museveni siniteehukaniaho Museveni taawe naze wano kwogera ku kizibu kye tulina okusooka niteehukaniaho kizibu kyete olininasohunyowa naye ekizibu ekisinga obunene kye tulina mu Uganda bakiyita Museveni kizibu kyesifura huba niyese mu Uganda sibofu Museveni baakimanyi emuli byosi binyabyawawo okumala ebbanga ttene babadde batwawudde twe abantu ba bulijjo n'engeri gye tukulemberwamu mu nsi yaffe kumalemuke engali abe barangirisi sibambakana ni be sibarangirira taawe nga tumanyi nti waliwo kiraasi eno tutegerera tetulina kugoberera bugoberezi nga kwayamba asahuli wali abaliri hurangirira ife huliwo nerebusa nga kama resi
Leo kubawa nagula wa masoka angene mbuka. Neseka sana ikula timo ni na abona. Nalinja gala uliomumu Uganda abuke. Naka na ulimuni Uganda na ya manya abona. Elaya nsonga lachi Museveni taya gala njogirena mwena dalaba kubuka. Inge liwasi na Museveni sakana naka ni hanyani mina andalaba sololita. Uba manyiba Bobi Wine bagenda kuchuka banji nyo. Wanga basi manyalina na fawana bayo ba Bobi Wine ba kalinari. Atenga manyiti bo tukula wa masoka fefe na fena. Atewa manyali singa fwezi hui kuhatimo ni tefwe. Ule bia Museveni ni bibabi wede. Bia Museveni ni bibabi awele. Musa. Kaka jilache nesimbe okuwa president. Losina ni imile ba president wa Uganda. Lache nesimbe okuwa president wa Uganda. Losina ni imile ba president wa Uganda. Mwana mwigi nse. Mbanga chibaba ganda bangwe. Mbanga chibaba olida wina huwa yaya. Chinze siri professor. Ita sinasoma bitabu huwa nga professor ta. Nse siri wano kuwanze sunge tegele ya maje. Sindiano wewe huwa na manya bie kama ye na habita. Siri wano kuwanze singa ba Museveni wakuru. Sindiano wewe huwe sofura Museveni buhuruta. Ni wano kuchikiri ya muntu wabuli jo o muntu wawansi. Sindiano hulo muntu wabuli na huu muntu weasi. Kuwanga NCF. Kuwanga nino di nambuli efe. Ate fabandu wabuli ke fetu singo kubona wana fetu singo kola fetu singo kusasuru musuru. Ate fabandu be asifo kufura huwa na wana fokuwa husa suwa kumusore kumukarina agu. Eo musoro kote kutuka saa kuwanga bali abatufuka balu rosa fetu nivasire vubabwe. Ne kumusore se kuhie tata kuwanga abahura angirira bamba asabari fwe kulivara ambibabwe babo yebabwe. Kale nasalawo mbakule mbere twe ize Uganda eno efuke yaffe erya ddala. Na halawe mbalangirire kuikobosa Uganda yino ibe yefwe mu bwangali. Kaso wa Meri ono munamateka era akimanyi. Isenjumu na makambira era nasimanya wa Meri. Nti etteeka erisoka mu constitution ya Ferigamba obuyinza bonna bw'abantu. Ikambi erinywa mu makambi muna makambira lyo maliribunyala buli mu bandu. Obuyinza sibwa amaje, sibwa polisi, sibwa president, obuyinza bonnabo abantu. Bunyali siribwa polisi, siribwe kamaje, siribwa president, ita bweba bandu. Abantu bebaliwa. Babandu ni babali yena. Waniko mukono boboli muntu. Ngono mundu kufakumu hana mungaki. Waniko mukono boboli muntu. Ngono mundu kufakumu hana mungaki. Njaka kutegeza kwa waniso mukono. Ikukolele wawurele kumu hana mungaki. Iweka nakana ne professor. Iwoli uingi, tuwele busa ni professor wa somanagi. Iweka nakana ne MP. Iwoli busa atuwele ni MP. Era eno Uganda ojiina ko obuyinza bwogumu ne president. Uganda ino kilihoni ebunya ria atuwele ni president. Oyo president aina kubera mukozi wo si bosu wo. President yani hubo murambi wo wo, seimu hama wo wota. Rambi. Nambi eti president aina kubera mukozi wo si bosi wo. Na mahulo mene president aini huwa murambi wo sirimu hama wo wota. Mwonsi eza kula kula na president ya gonde la bantu abantu sibe va gonde la president. Mubi balebia toto wana president niyo ulilisa baba andu sini baba ulilisa president ita. President ya ina okukia abantu abantu sibe va ino kutia president. President niyo ni huli ya baba andu sini baba andu huli ya president ita. Kati njagala tuchitandike wano mu Uganda. Alinga na usina ni hano mu Uganda. Erawe muna nonda. Kasa mu nonda. Omulundi ogusose. Omulundi ukunyoyerera. Mugenda kuwa mufunye president nga servant wa mwe nga si boss wa mwe. Muna funa president nga omurambi wenywe si boss wenywe ta. Nchidamu mugenda kuwa mufunye president nga mukozi wa mwe nga si boss wa mwe. Nisiramini muna ba mafunye president nga omurambi wenywe si uba uba rambisa tawe. Era mugenda kuba mufunye ekitiibwa nga buli munna Uganda yenkanankana ne munne. Munaba mafunye sirifa nga buli munna Uganda balehalehana. Nga amateeka gatuyamba kyenka mu kyekimu ate nga bwetukola omusango gatubonereza kyekimu. Nga kama kambi akahuyetera atuera nga wona kire ku musango gahuwamba nga kwesiza. Nga oboli wa gwanga ki oboli wa dini ki oina opportunity yemu n'abantu abalala. Wahaba kabila sino wa kabila sina oba nikimikisa oba sinyanga tuyositana nga kulehana. Nga budget ye gwanga eyamba bitundu byonna kyekimu. Nga siringi kya Uganda kyeri nambo siyeta bisinza byeri nambo situwero batwera. Nga abakozi b'eggwanga basasulwa bulungi ate nga basasulwa ku budde. Nga balambi ba gavumenti basasulwa bulayi ate basasulibwa mangu.
ngemisoro je batsoroza mu tojikuba abo abava mu family ya president ngati misoro kya simahuru samu sikirisa i family ya president yongeneta ngetakali ya mwe ngaba na Uganda lya mwe ngatwachi ali kubagoba kutakali ya mwe ngalilo baliyenywe liyenywe ngabana Uganda bahu baona hota Mukwano jange singa munonda nembera president wamwe baya ya singa mundo bora na ba president wenywe entambu tenenda ba ensinyi ingi nyone negomba ebintu bingi senake ndiye kama namba kama kalinye kombi ya bibi nubi kalinaro atenga ndoza tusha bolo pikola wano mu Uganda nenge fukise ndi kunyaho habi hola mu Uganda mpita masomero nenda ebintu bye basomesa abana bafenga tebibayamba na bayamba mbira mu mabyangiro nabo nanga baba na bakalibye sibabasomesa sibibaye tatawe Umana na mara senior 6 na inga tama nya dokolo munga tebok fixing a switch. Umana basho ma senior ya hasesa ba, ninga sanyaba roha switch ye kama sanyaba sita. Tugenda kuchusa ebe njikirisabe ya fimu Uganda. Kutia huyeye usa mubi evi vyangu lido mu Uganda. Nga tutende kaba doctor, ba employers, never engineers. Na usome saba dokita, baro yani ba engineer ba makanika. Na inga nebi emisanyo, football, athletics, swimming, boxing, nebi dala, na vio tubiwa focus yemo. Atenga nivye kiminyao, kumupira, kusuba, pifusi, kutima, kiosi huviwa kamani, situela. Iranga tu training aba world champion, kutani kila dala mosomero, kupira dala kutu wani. Atenga hu training aba championisi, bayo liiba, siwa la siosi, na kwa mamu sibi nesinyowa. Na talent ne atsi, na zote tuziwa focus yemo ngabi wano byefwe ni bye huimba kubera ho simoni atwela tusobola kubera ne bakobi wine abalalanga milioni namba buli mwaka unyaise huwa ni bakobi wine babaninga hasifu obe milioni buli mwaka nga nebyo bulimi nale tubiwa focus yemo nga nebyo bulimi kubera wa kamani nga niko kamena banange bantu bebatu bachikola mu Argentina ne Brazil ayaya mu Argentina ni mu Brazil bahola bario Chovola ba Ronaldinho oizo kusanga si doctor basi professor na yatengo mpira kupira dalanga mbuto kubanga bavula ba talent. Kino bona ri Ronaldinho anya wabanga si doctor baloya ne kumupira bafumuna ni hisanga asuluma nomwa. Era manyi nti ne wano wali wo talent ya manyi na kubanga haji visa talanta ya fe abana ne bafane bafana yubwe batu. Na manya ndiano wali obi wano bi kalinabi ne sibya royal tawe kubanga government ya bibimba ho ya bibimba ho ya abira. Ensonga lwaki Museveni ne government yete wapa tebawa kitibwa talanta kila lwasi na Museveni sibawa sirifa bi wano bye babana ta kubanga ye talina talanta yes alini talanta yo sisa na ta Uganda yemu ku nsi eza sayininga ebiwandiiko ebirongosa ebyobulamu wano mu Afrika Uganda niyo mulitwera huma nambo akara kimihono ku bintu byehungona byebukangi mu Afrika amawanga ga Afrika gatula nga gagala okusala magezo kendeza abakazi abapanga basala n'abaana abapanga bakyali bato okusinzira ku byenyijanjaba ebikyamu kama nambo ka Afrika kehara gahara kama kesi baka misebaliye na bahasi ufanga basisala obaba bana ufanga ne bama ubasala mu Afrika waliwo maputo protocol ne abuja declaration ebibu andiko bena twabisako mukono baba kama kandi abali abuja declaration ni maputo protocol kiese bara okimihono ngali na mbo Uganda twali no kwata ebitundu 15 byokka kusendeze batsoroza mu musoro tuziteke malwali ruga feba mama balekira okufanga bazala abe ho ni huamba bisi nzali 15 kubulisimia kumfiringi te Uganda ule mu madwali lo bamai bata okufanga ebasala ta ne kubanga ye Museveni buli mwalwala oba mwalawe bw'abayagala okuzaala bamuteeka ku nyonyi ya Uganda kusendeza omu omusolo ne zimutwala e Germany n'azaala baabirekawo bwe batyo leero huba Museveni omwana we yeewalwalire obanga kana kusaala bamurahundeke ya gavumenti kumusolo kwesusasula bamwire e Germany waasaala oba bamujanjaba bwe naabeera president ebyo bigenda koma nga naabeere president ibyo siyo Ndagala babuli yazeba muna nonda mugenda kubera ne president atenga chali wa mwe. Mama ndile ne bandi president kubeni president inga uwe nywe chali wenywe. Nge chibaluma nange che chinuma. Esi basi nana se sinzina. Na chetwagala ngezi nga chetufuna. Bebeso kananga lina ambo ni bebeso ufuna. Nemo manyi Uganda bwende bera nga fose president. Mama ne Uganda nge hani nga ne kere president. Kandebe babulira. Kandebe babulira. Kubanga
Ogenda kubera chevaita a new Uganda. Uganda eta kwa Uganda ijaha. Kamuna Uganda ali wano mu Uganda nali ebweru wa Uganda. Ngomuna Uganda oli mu Uganda nuri bulefuwa Uganda. Ngawulira bulungi okubera mu na Uganda. Ngawulira buya yuhuba ngomuna Uganda. Jagana mbabulire ensi zino zo twegomba tetutwala mba sister baffe ne bawala baffe bakole obwakadama. Kama siyo viva yesi wikomba yesi wikomba yaya ni basale wefwe batie babe nga bamo kuomba bokish ezezi tuwari tuzisinga obukaka kama namba wakabe wakawula na abibu ukaka tuwari tuwadeko Dubai uyambi ife kwa waho Dubai ibu unyari wababu ye mu 1962 tuwari kulebo emo ne Singapore mchi ya mungkaga mupili wababa atuela muhula hulana ni Singapore. Ne kubanga abakulembeze abazze batufuga Uganda bajibabubi ensonga lwaki tuli wano olwaleero era huba balangirisa abeetiye mu Uganda balyanga beeba busa beeba siringi basina kulyano syaleero kino kye kiseera ebintu ebyo byonna byonna tubikyuse baganda bange ino niyanyanga ebintu byebyosisa nakubiyuse bayaaya. Lwaki njogera nnyo ku bavubuka ate nga manyi nti tulina n'abantu abakulu wano basine ngani hanabi kubasololi ate nga namanya eri bulini bantu basaakulu bibalosi abavubuka muli bangi nnyo abasololi muli bakali naabi tekiberangako wano mu Uganda nga tuli bangi nga bwe tuli tikyabaho mu Uganda basololi baba baka wano abavubuka ba Uganda bafunalo ne bagoba dikiteta bakanihe mungero mungano Uganda babo akumwoyo bakoba baona omuntu abo bafuka bobi bazadde bafa batuzaala kati bali baweddemu amaanyi nga bamanyi batusirwaza basali befa beebaba mukamaanyi bambasa bali wasirwala bayagala nnyo Uganda empya na M7 yabalimba kati bali babivako nga bagwamu amaanyi basali befa bakana nabi Uganda embya ne baba mukamaanyi abe M7 wabamana mukamaanyi tuina obuvunaanyizibwa okutuukiriza ekirooto kya bamaama ne bataata baffe buli ninukana ne lukendo lwehuholeresa si kama roro ge bapapa ne bamaayi ate tujja kuba tukikoledde n'abaana baffe kuba abaana baffe tebagenda kuddamu kubona abanangaffe bwe tubonyebonye abaati balire babaana beefwe kubanga babaana beefwe sibahereyo hubonaabona yefwe ni hubonaabonire ta tukikolere abaana baffe bakulire mu Uganda ngewa opportunity buli muntu musimolere babaana beefwe basobere mu Uganda ii wakimikisa kulimundi ya sitana omwana basoma bulungi abera shuwa nteja kufuna umulimu omwana baso midabulai abomu kakafari anafuna kumulimu nga tumanyi nti ba minister tebalina kuva mu kitundu kye kimu naye nga bava mu bitundu eby'enjawulo omanya kuli ba minister sibamamu sisinza sitwera tawe bamamu bisinza mu Uganda yo sitana nga tumanyi nti buli tribe esanidde buli dini esanidde omanya kuli buli kabila nyaya yabiramu buli dini nyaya yabiramu manyi nti Museveni amaze ebbanga nga twawula yawulamu nga twawulira ku kabira atwawulira ku ddiini atwawulira na ku bibiina byabufuzi namanya nti Museveni wamalira embuka engali nga awuhalahalamu obera mu ddiini mu bibiina byebulangirisi ebibindu bibiri bisiza byese wamamu naye nze ntambude Uganda yonna kuva Koboko mpaka Karamoja mpaka Arua mpaka Bugisu mpaka Busoga yonna ndese nakene mu Uganda yosi uwame Koboko mpaka Arua mpaka Karamoja mpaka Butaleja mpaka Emanafa naye nkimanyi nga namwe bwe mukimanyi ti ba police commanders ba RPC ne ba DPC bonna bava mu kifo kye kimu bonna bafaanagana nemanta namanyire ndi masimanyire muli balangisi ba polisi balangisi beka majye bamamusisiza situera ate bose bafaanagana ebwe nabeera president polisi ejja kubeera y'abaana Uganda bonna nabeera president polisi habe y'abaana Uganda bosiitana era olaba abapolisi abatukuba amasasi n'abatukuba tiyagasi bagezaako okutaasa kintu kyabwe wabonye bapolisi abahupaka amasasi bahupaka tiyagasi ebaamba sisindu kyabwe bali banyweza ennyama yabwe yagala obategeeza nti abapolisi abasinga n'abasirikale abasinga bali ku saidi yaffe naboleni bapolisi abafura ni basirikale abafura bali hulwefwe nabo babonabona ngaffe nabo babonabona ngeffe nabo basosolebwa ngaffe nabo babasosola ngeffe nabo abakazi baabwe bafanga basala ngaffe nabo bakerema baabwe bafanga basala nga babeeffwe nabo abaana baabwe tebalina school fees ngaffe nabo babaana baabwe sinusu etisoma mbaabo nga nibaeffwe nibali nabo basula bubi ngaffe nabo bakona bubi ngeffwe
nabo njagala ku